Okusinza kwa lipoti zizifulumizibwe ekitongole echa Uganda Bureau of Statistics, Busoga kye kitundu ekisinga mu abantu abavu ne kidirwa Bukedde ne Karamoja. Alipota ziraga nti abantu 14 n'obuwuzi 5 ku buli 10 ababeera mu Busoga beyaguza lujjo nga tibalina yadde kuba ennyonyi. Ofiisi ya Prezidenti Eyise abakulembeze mu Busoga okuli ba RDC, bassentebe ba district n'abakulira ebyokwerinda okusala entotto ez'okulwanyisa obwavu mu Busoga. Mu Lusirika olw'ennaku esatu ba RDC basuubirwa okwogera ku kiki kyalemesezza enteekateeka za gavumenti omuli ensimbi z'abavubuka, ez'abakyala, emyoga PDM n'endala okumala obwavu bwe kuyengera mu kitundu kino. Come up with resolution. Come up with bylaws where people are stopped from hiring out their land. It is a very big challenge. Abanga afunye sente zino ez'ebyo ebinanga bwe twogedde. Kyandibadde kirungi nti agobererwe alabe nga bw'agenda ozikozesa ayambibwe okusinga oli bw'omuwa ssente n'omulekerera. Ate ebiseera ebisinga abantu balina okunyonyolwa nti ssente zino zaakusasulwa. Abamu batwala ssente zino nga baloza nti kasimu gavumenti ebawadde bubi. Ba RDC bagamba nti obugayaavu bw'abantu mu kitundu kino okupangisa ettaka lyabwe okulimirako ebikajjo ze zimu ku nsonga ezikyabasibidde mu bwavu. That our people here in Busoga rent out their land. It is a very big challenge. Someone has 5 acres, is renting it for 10 years at 5 million or 10 million. By all means, this money will not last for 1 year or for 2 months. Abakado jabala vidida, nabako jabala vidida. Chukuru nyoku vanti, tuweruwa nako, ngaba na Uganda. Amyuka RDC we Namayingo Solomon Baleke agamba nti gavumenti ekoze ogwayo naye obugayaavu mu bantu b'e Busoga bwe bukyabasibye mu bwavu. Tulina the micro irrigation project yazajja mu district nti mugateka emiliyoni zinga 3 n'aweebwa equipment ya miliyoni 18 asobole okubanga ebyobulimi bitambula bulungi. Nti Busoga yandibadde alima ya in ya out nga tatidde omusana oba enkuba. Naye abantu abasinga iyo program bagyesulubabye nga balowooza nti kisoboka. Balowooza nti si byabwe tebalina bukugu bumala nga balowooza nti nakyo kyetaaga amagezi mangi nnyo. Ojja kusanga nti nenkola nga PDM n'endala ze baleeta ne bawa abantu ssente zandibadde zibayambira ddala mu by'ebirimi olw'okuba abantu baffe kibali mu bwongo nti tekisoboka n'essente zimuweereddwa nga zaakumuyamba mu mbeera ey'obwavu bazirya. Abalala bagamba nti abantu obutafuna kusomesebwa kumala ku nteekateeka za gavumenti bamaliza ssente balidde ndye. RDC we Kamuli Rose Birungi awadde Abasoga amagezi okwettanira enkola ya Pulezidenti Museveni ya 4-acre model balime ennime y'omulembe okusinga okutunda n'okupangisa ettaka lyabwe. Abantu abamu baweebwa ssente nga tebasomeseddwa. So njagala okubira omulanga babaka bannange n'abantu abalala betuweereza nabo mu service delivery. Tetukoma kuba bantu ssente naye tubasomesenga nga tebannafuna ssente. Ate era njagala n'okusaba ababanka oba financial institutions ezigaba ssente nti omuntu waba tategedde ky'agenda kukola oba takirina mubumanyirivu tebamala gakwata ssente ne bazimuwa kubanga ssente azitwala ate n'agenda okugula ebintu by'omu nyumba abamu ne bagenda okuwasa abala ne bawa fees ne bakola ki ssente bweba ya business yanditwaliddwa ng'oli agenda giteeka mu business n'esobola okukomawo. Bw'abaddaggalawo Olusirika luno Emmanuel Walani Under Secretary mu ofiisi ya Prezidenti nga yakiikidde Minisita Mire Babalanda asibe abakulembeze bafungize balwanyise obwavu mu Busoga. Ono era alagidde ba RDC okwongera okunyweza ebyokwerinda mu kitundu kyabwe kisobozese enkulaakulana okutojjera. Singa tugendera ku Prezidenti, Prezidenti Museveni by'atugamba nti tubeere nga tugoberera eka moddo. Omuntu mfo eka modo nga alina eka zinnya zokka asobola okugaggawalirako emu n'amanya nti kuno ntaddeko emmere ey'okulya eri nundirako oba bisolo oba nkoko ng'ezo ate eri ya muddo ogw'ebisolo ate endala asobola obaolyawo okuteekako ekintu kyayinza okugyamu oba okugyamu akasente naye osanga abantu nga balina katugeze ettaka nga ddene naye ettaka eryo ate n'apangisa lipangise. Enteekateeka za gavumenti nnyingi ze zeereetera abantu okusobola okwekulaakulanya wabula obutafuna kusomesebwa kumala ku zo kizireetera obutannyikira mu bantu.